kubanga mbanyonyola step by step emikutu gy'olina okuyitamu okubeera ng'ofuna passport eno empya era katutandikirewo. Process eno naddala abantu ng'osobola okusoma ku luzungu n'olutegeera nja kugiteeka mu description awo ne links ez'enjawulo nja kubanga nziteeka mu description awo gy'oba osobola okugenda naye nga ojja kusinziira ku ssimu yonna gy'okozesa oba Android oba iPhone oba essimu yonna gy'okozesa ojja kugenda ku www.passports.go.ug. Guno gwe mukutu ogwa internet government gwe yataddewo okubeera ng'esobola okwasaganya ebya passport byonna. Bw'onoogendako ojja kuscrollinga wansi ogende accepting terms and conditions ezo obeere nga oyanukula ebibuuzo ebyo ebitonotono obeere nga ojjuza form eyo passport application form. Bw'onooba ng'omaze okujjuza form eyo ojja kugenda oprinting passport application payment advice form akapa kalinga ka slip ako kogenda okubanga osasulirako sente okusinziira ku passport gy'onooba osazeewo okukola oba ordinary oba diplomatic ojja kubeera ng'ogenda osasule sente. Abantu nga oli wabweru wa Uganda sente ogenda zisasula otya? Osobola okukozesa online platforms oba ng'olina debit card oba ng'olina visa card oba master card. Osobola okuba ng'osasula butereevu nnyo oba si kyekyo osobola okukozesa gye bayita over the counter ng'okozesa bank ezo gavumenti zeyateekawo. Bw'oba ng'oli wabweru wa ggwanga osobola okuba nga obaako omuntu gw'ogamba Uganda n'akusasulira sente ezo naba nga asobola okusindikira receipt eyo. Oba si kyekyo bw'oba ng'olina mobile money osobola okuba ng'osasula ng'okozesa mobile money. Ekyo bonna bw'okimaze ojja kufuna obufaananyi buna passport size photograph nga background njeru ne copy of national ID ey'omuntu akurekomendinga. Omuntu akurekomendinga kyandibadde kirungi nga muganda wo oba nga muntu omuyinako olina bw'omuyita. Ebyo bw'onaaba ng'omaze okubifuna omaze application form ng'omaze n'okusasula ofunye obufaananyi bwo bwonna ofunye endagamuntu y'omuntu akusemba oluvannyuma ojja kugenda ku embassy oba consulate eya Uganda mu ggwanga eryo gy'onaaba oli. Era mu description awo nja kuteekamu link okubalaga embassies ne consulates za Uganda mu mawanga ag'enjawulo. Bw'oba ng'oli wano mu UAE embassy ya Uganda mu UAE eri mu ggwanga mu Emirate ya Abu Dhabi. Wakyaliwo enteeseganya okulaba nga basobola okukolayo consulate mu Dubai okusobola okuyamba bannayuganda abali mu Dubai ne Northern Emirates, Sharjah, Fujairah, Ajman naye nga enteeseganya ezo zibadde tezinnaba kuggwa. Bwe zinaba ziwedde era tujja kubanga tubategeeza. Bw'onaaba ng'omaze okubifuna ebyo gwe wennyini mu buntu ojja kusituka ogende ku embassy eyo oba consulate gy'onaaba olabye okusinziira mu ggwanga gy'oli. Teweetaaga kubanga scheduling appointment oba kusaba appointment. Ojja kukwata ekkubo ogendeyo n'ebiwandiiko ebyo bulungi nnyo ng'omaze okusasula olina obufaananyi olina photocopy ya ndagamuntu y'omuntu akurekomendinga osobola okugendayo. Teweetaaga kubeera nga okola appointment. Ekirala ojja kusasulayo bw'obeera ng'oli wano mu Abu Dhabi mu UAE ojja kusasulayo dirhams 2. Dirhams ebyo 2 zijja kusobola okuyamba okukwata ebiwandiiko byo obisindika e Uganda bakolere passport n'okubeera nga passport basobola ogikomyawo. Naye nga sente ezo zikola era zikoma nga passport etuuse ku embassy. Gwalina okukwata ekkubo n'osobola okugenda n'olaba ng'osobola okugyayo passport yo bw'enaaba nga emaze okufuluma ng'osobodde okubeera ng'otegeezebwa. Egyo gy'emikutu gavumenti gye yataddewo okubeera ng'osobola okufuna passport yo empya okubeera ng'ova ku nkadde. Wammanga zino ensonga nkulu nnyo. Sokera ddala bw'onaaba ng'omaze okwapulayinga bulungi nnyo kiyinza okutwala wakati wa wiikisi 3 ku wiikisi 4 oba omwezi okubeera nga passport yo empya efulumye. Bw'obeera nga passport yo yabula bubuzi oba nga wadduka ku mulimu n'olekayo passport olina okusooka n'ofuna kye bayita lost passport certificate okuva ku poliisi. Emirate eyo passport yo gye yabulira. Ekirala olina okubeera omwegendereza ennyo nga ojjuza ebintu ebyo okusobola okubeera nga tokola nsobi yonna.
njagala mbeere nga nkoma wano vidiyo eno gyenaggwerako oba vidiyo enaddako nja kuba nga mbalaga step by step kimu butya kusobola okukikola naye nga njagala okubajjukiza nti musubscribing sharingirako banno likinga commentinga abantu abali mu mawanga amalala abantu abali mu Qatar, Saudi Arabia era kirungi nayo obeere ng'okebera ku embassy yammwe ku mutimbagano website ya embassy ya Uganda mu ggwanga mwoli emikutu egyo gyonna weegiri ensi ziyinza okuba nga zaawukanya wano mu UAE mukutu mulala bw'ogenda Doha mu Qatar naye omukutu mulala kirungi okebere ku embassy yammwe website olabe biki bye baataddeyo nja kubanga mu description awo nteekamu link za website za embassies za Uganda mu mawanga ag'enjawulo gy'emikutu egyo gy'osobola okuyitamu gavumenti gyeyataddewo okubeera nga tusobola okufuna passport empya mu kaseera kano okyasobola okuyingira e Uganda wadde olina passport enkadde naye nga tewakyayakkirizibwa kufuluma nga alina passport enkadde kankome wano njagala mbe nga mbaagaliza olunaku olulungi n'okubeera nga musobola okulaba vidiyo eno commentinga osobola okunzindikira ku WhatsApp n'ombuuza kyondagadde okumanya ku namba zange eziri awo netusobola okuba nga tusobola okubeera okuwogera n'ebyo njagala mbe